Bassebo ne bannyabo, katubanjulire ba Sonezi Kapeti Walodi abasangibwa e Katwe okumpi ne Dayali. Bano bakutuusako kapeti okuva mu mawanga ag'enjawulo gamba nga Japan, Amerika, London, Dubai. Menye ki ndeke ki? Okumanya ebisingawo kubire ku nnamba eno 0779 28 15 78. Ffe banno aba Sonezi Kapeti Walodi ffe tuliko. Victory School of Beauty and Hospitality Management ly'ettendekero erikyasinze okubangula abayizi mu misomo egy'emikono. Tulina ebisulo eri abava ewala, tuyambako n'abayizi okubafunira emirimu. Jangu weewandiise kati oleme kufikkira. Tusange Nateete ku bitaala oba kuba ku ssimu noti 7 noti 4 293 729 oba noti 755 155 422. Victory School of Beauty and Hospitality Management. Nja kubasiiga Eh? nga njagadde. Sirimu akola ki? Alumira ddala wani 1,000 kiramba. Ne kati Anti be bansaba ate nze ŋŋaane wama woba olaba naye munange olaba nanga nnumye. Naye bagamba tisi ne bambala. Oyambala ki nga nanga nnuma? Anti tokkirizibwa kutta. Ah, kankutte kuba gwonsabye. Ate aluma tondaba. Sirimu alumidde emyaka 3. Akulumidde emyaka 3? 3. Kati olwo abantu bewakazika wakazikayo nga bameka? Ng'obazika- Bannafa. Bonna olaba eyansiiga yali amira eddagala. Yali amira eddagala? Eh. Kati naawe osiiga omira? Ah, ate mba sisiiga, mba nnongoosa bulongoosa. Naye banyonyola nobagamba ndi mulwadde. Basiru. Ne bw'omugamba era asigala agamba gwe mpaako. Asigala ayagala. Mpaako. N'ogamba oba kino kyabusiru kiga. Naye Wabula kyo ekituufu siriimu aluma. Ndaba. Twegenderere eyo nkulaba yonna emimwa gyonna gimyuse gikubye kisipi. Ah, siriimu. Kati oyo kisipi oba oba siriimu? Siriimu, si kisipi. Kisipi ava ku ki? Si ku siriimu. Kasiru busiru. Tekategeera. Ko tewakasiigako ako? Manyi ababoda baagala nnyo. Kano kalwadde nnyo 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 naawe ako ke kalwadde ate ke kasiga n'abantu. Akagenza akapi. Akasajja kano kalwadde nnyo kagwa ne ku ndiri. Naye ate nze kinnuma nnyo abantu abo abalwadde tebakkiriza. Balinnya amazzi. Tebakkiriza nti balwadde. Kati Batusinze endwadde teboogera. Kati gwe Empeke bazimirira mu ttooyi. Ekikulu naawe byakunyumira nnyo gwe lwaki tewali tosigala ku bbaawo omusebba Ah, naye era kanneerwalire. Kanneerwalire sirimu wange ammala. Akumala. Ah, kimala. Gwe kankugambe. Okumanya sirimu aluma awunza n'okuwunza. Owunga. Kati wawunga? Bw'ondaba ndi muntu. Ah, era ndaba totegeera bulungi. Naye by'oyogera ate nga bya magezi. Biriwa. Kubanga osiize abantu obamanyi b'osiize. Ah, sinze mbasiize. Bonna balwadde ba siriimu. Bonna balwadde. Sinze. Kyogamba omuntu azaalibwa naye? Ate ekizibu kye nnina nno nze sisiiga. Mpadde abantu bafune naye ngenda okugenda nga balamu. Balamu. Ne tumba tugende batukebere ng'ate bo balamu. Kati bawo Kati talina. nga nze mulwadde. Talina wadde. Weewaawo talina. Talina? Talina siriimu. Su. Eh? Talina yo tugenda mu ewa paapa. Talina. Nayogera ewa paapa talina siriimu. Ah, ah, talina. Naye obuntu bwakuno obulwadde bwa siriimu ate bungi. N'akaana akato kalwadde. Wangi? Nalaba kuyubuka mubiri. Kunze kangende bankebere. Kwe kugenda weekebeze? Eh, ngende bankebeze. Naye okubanga mbw'olina akawuka siriimu, binkwatirako wa? Bw'olina akawuka Ate kaleeta baŋŋamba siriimu. nina kamu, ate akamu kankwatirako. Kati bw'onywa kwako kacamuka nga siriimu akendeera. Yee, era awo olaba bulabi. Kambuuzeemu. Olowooza nti nno siriimu yatta yekka oba naye omuntu asobola okufa nga tafa? Naye kiwaliwo ekintu ky'olwala ng'olaba kati siriimu bw'oba okimanyi nti bulwadde butta lwaki olinda ate bumale okutta? Ngenda wangaala bbanga ki bw'oba ondaba? Bw'oba ondaba ngenda wangaala bbanga ki? Simanyi abantu be bataaga otubuulira ebbanga Nze lyonna. tebinkwatako n'okufa gye kuli kati olwo yafudde. Kati binkwatirako wa? Naye teyafudde siriimu. N'omusajja wuuyo yafudde ku 14 nno. Naye teyafudde Kati lindako siriimu. nze ŋŋende nze mbere ku lumbe lwe nze omunaku nze ate ŋŋende ku lw'omugagga nina kugenda kubanaku bannange. Kuba bajja kundaba nti yazze. Naye bo tebafufudde siriimu. Ah, tekimubula mbaaba. Wamusiiga? Wamma emyaka gyolaba kati sebbo waffe mbu talina siriimu, emyaka gyalina gye. Wekakasa nga wamusiiga? Namusiigira dda, naye eyansiiga. Yeyakusiiga? Eyansiiga sinze. Kati ye omugamba n'amira ku mpeke? Amira zaki? Emyaka gyalimu gyali zaavu, naawe ekyo kiraba ali mu reserve load. Naye no wandikubiriza bowaako nobagamba nti banaye mumire ku mpeke. Mbaweera ddala, kaŋŋende mbawe. Ogeze ba Mbaweere ddala baffe. Aa, tobawa, tobawa. Naye kubatta. obakimanyi? Naye obagamba n'okumira ku mpeke. Ah, tebamira, babireke. Olaba Bagende beekebeze. Tebeekebeze, babiveeko. Olaba siriimu atta musiru, weewaawo. Atta musiru? Musiru yafa. Singa naawe wafa dda. Naye nze nakamirira emyezi 4. Myezi 4 ng'omazeeko ebbanga ki? Bano bonna aba wano bwolaba tebakulimba, bonna bamizi baddagala. Bonna bamira eddagala. Eno Balimira katanga beekwese. sebbowa. Ate eno kazinga, kano kazinga. Kazinga Wokamanya nti kazinga bweta 13 ogula 14. Bwova 14 odda 13. Abantu bano bonna balwadde basiriimu. Naye gwe wabasiiga olabika. Ate era sinze, naye abantu bakuno basiiga obulwadde. Ekyo kyo kyolina okumanya, bakukolera n'olukwe ne bakusiiga bulungi. Kati bw'osanga omugezi ng'ayambala ate asobola okulwala obulwadde? Anti mpozi ng'oli stranger, ozze buzzi, naye owaako mu mazi. Eh? Owaako tepyu. Kati mpozi, Ah, ah, abakuno batalaafiya. Batalaafi. Ova Museveni yali yabakoowa dda. Aha. Kati ogenze otuta ekiwuka kyo kikyo kiteevu.